To deny us. Gye buvuddeko gavumenti yavaayo n'eragira abasuubuzi b'ennuuni bonna okwewandiisa okufuna layisinsi oba olukusa olubakkiriza okukola omulimu guno. Wabula abasuubuzi bano bategeezezza nti okuva lwe beewandiisa, minisitule y'ebyobulunzi n'obuvubi ekyagaanye okubawa layisinsi zaabwe kyokka nga baamala dda okusasula ensimbi. Abasuubula ennuuni bano nga bakulembeddwamu omumyuka wa ssentebe waabwe Jackson Yiga Musisi bagamba nti ekisinze okubakwasa ennaku ye gavumenti ate okuddira bamusigansimbi naddala abagwira n'ebakkiriza okusuubula ennuuni kyokka bannansi n'ebagoba mu mulimu guno. Buli kimu kyonna kye baatusaba ne tukiwaayo, naye kyatwewuunyisa nnyo nti twagenda otuuka Entebe ng'ate layisensi bawadde Bayindi n'Abachina, nga ffe Bannayuganda bwe tubuuza ezaffe muzituwaddi, teri ayagala kumanya. Bano bategeezezza nti singa gavumenti tevaayo kubawa layisinsi zaabwe, ejja kulaba akabafaamu. Bawadde wiiki 2, bwe batatuwa layisensi zaffe, kuba tuwandiikidde buli kitongole kyonna, tugenda kweyambula tukunumbe bute. Nge batuwe license tukole. Kakati bwe banatugoba mulimu, tunalaga waffe? Twafuna dda zi loan, twalya dda zi loan. Batusasule, bagambe nti aa, mufuuse bakozi ba gavumenti, kakati sente ezammwe ffe mutukolere, tujja basasula. Ekyo kitegerekeke okusinga bwe tunateekamu sente, tetulina loan from gavumenti. Sabbiiti ewedde twakulaga eggulire ng'ababaka abakiikirira ebitundu naddala ebyo ebiri ku nnyanja si bamativu n'engeri minisitule y'obuvubi gy'esosolamu okugaba layisinsi z'abasuubula ennuuni nga ziweebwa Bachina bokka, ekiviiriddeko abasuubuzi ba kuno okuva mu katale akasuubula ennuuni zino. Kino ekikolwa ekyobusosoze mu ngeri y'okuwaamu Bannayuganda license twalabye nga kyakivve, kya bujega, era kizza eggwanga emabega, era nga kivoola ne ssemateeka. License n'oziwa bano abantu oba foreigners, ffe nga totufuddeeko, kiba kitegeeza nti totwetagirako naddala. Wabula minisita w'ebyobuvubi Helen Adoa bino abisambazze n'ategeeza nti si bituufu. Mark Jackson Kasule ne Jackie Nantale, BBS Terefayina.